Kasibante oye! NPP oye! Robert oye! Olwaleero akulira ekibiina ky'abawejjere ki National Peasant Party Robert Kasibante akedde kubiteekamu ngata okwoleka disitulikiti y'e Butaleja okuperereza abeeno bamuyire akalulu mu kulonda kw'omwaka 2026 afuuke omukulembeze w'eggwanga ajjudde. Okwewala okubuulira ebibasoomooza, asoose okutuukako mu nnimiro z'omuceere ewali abalimi baakwo n'anakuwalira wamu nabo olw'embeera gye bakoleramu. Ono abagambye nti singa bamuwa akalulu n'afuuka omukulembeze w'eggwanga, ky'asookerako kwe kubawa ebyagi omuceere gwe bakungula bagukuumire ng'omwo. Ngenda ku makinga sure nti mbakolera ebyagi. Ebyagi obimanyi nti emmere ebintu bino bwe mumala obikungula akatale bwe kaba nga kali wansi mubitereka ne mulinda akatale ne kakola ki ne kadda waggulu. Abagambye tajja kukoma ku byakukungula kwokka, ensonga y'akatale kagwe emulumira ddala kale nga wakufuba okulaba ng'agisoosowaza. Biri kwe kumakinga sure nti tuteekawo akatabo, tuteekawo price eri stable efe balinga mmwe kubanga gavumenti tuba tukisobola okukikola singa muba mumpadde obuyinza. Ekyokubiri kwe kugoba ba RDC kubanga ba RDC gwandibadde buvunaanyizibwa bwabwe okulaba nga amazzi gano tegava eri kujja kubataataaganya. Ng'avudde wano ayolekedde ekibuga eky'e Butalejja ne mu ggombolola y'e Busolwe n'atandika okukunga abantu baayo okumulabiranga ddala nga kaddako okulonda katuuse. Kola emyaka ena n'okola emyaka esatu ng'okolera bwereere, ebyo bannange birungi. Era njagala okubategeeza olumala okujja mu buyinza buli piki mu gavumenti yange egenda kuba ku miliyoni ssatu ssatu. Eryo ligenda kuba tteeka. Bano okusinga babuulidde nti obwavu obubatawaanya buviira ddala ku gavumenti eno etufuga kale ng'okubwetangira balina kulonda ye. Ate muwulize mwe bakyali bange abavubuka, olumala okubawa ssente 200,000 kye njagala mukole mugulewo bizinensi, mutandikewo bizinensi musobole okubeera ne ssente mu nsawo kubanga eno gavumenti ebaagala muli baavu. Naye njagala okubategeeza nze saagala mu nsi Tengenda kukulembera ng'abantu baavu era yensonga lwaki mbagambye olumala okujja mu buyinza ba RDC bonna ngenda kubagoba. Okumanya azze abeetegekedde abagambye nti bakweyagalira nnyo ku mutimbagano mu gavumenti ye anti data wakufuuka wa bwereere. Muwulirize, bwe mmala okujja mu buyinza nga munnonze, intaneti ne data byonna bigenda kuba nga bya bwereere. Abalabudde nti bagwana okukimanya nti mpaawo kalungi gavumenti eriko kebaagaliza nga n'omuceere gwe bakulembeza waliwo olukwe olw'okugubagobako. Bali mu kuleeta Abachina n'Abayindi balime omuceere, kapito yenna bamutwale, musigale nga mukaaba bukaabi kubanga baagala mubeere nga muli baavu. Ebyo njagala bikome. Nga tannatuuka wano olunaku olw'eggulo, Kasibante ono yabadde Buduuda n'abategeeza nti alina enteekateeka Ssejjoloola ey'okubaweerezanga ensimbi eza PDM nga zijja butereevu ku masimu gaabwe. Muwase, muzaale, ebisigadde mubindekere. Kaakati muwulirize, ezo ssente z'abeera agamba ez'emyoga, essente eza PDM, emiliyoni ekikumi kikumi, ne babalimbalimba mbu mugende ku paarishi, ne mutuuka ku paarishi nga baziwadde baganda baabwe, bazeegabanyiza ne bazitwala. Ezo ssente bwe mumala okumpa obuyinza ngenda zibateeranga ku masimu gammwe. Yabagambye nti kazze eby'enguudo biteredde kubanga wakufuba nnyo okulaba ng'enguudo zonna azitereeza. Baleme kudda mu kutusiriwaza nga bino amakubo gaagano gonna mafu, ng'obutale bubuno babajjako emisolo bwonna bufaanana nga bwe baagala, enkuba ebakubira mu katale. Tubadde tulemeddwa n'okwogera nammwe kubanga enkuba etonnya, naye bataddeko ebipande bya Museveni, bali mu kubalimbalimba, ebyo bikyamu. Bwe watabaawo kikyuka olunaku olw'enkya, Kasibante wakugenda e Kibuku ayongere okukunga obuwagizi.